Charity Masengo yabayimbira tamulanda beeyo bayo bye nalonda bannange nalwala sikyayinza kuyina natandika mpona omutwe kunuma wakati genda okulaba baŋŋamba eriiso nga lisse saakirowooza nti kiyinza okuba ekinene bwe kityo naye genda okulaba ogenda mu maaso nga mpulira sayidi yonna eriko ekikyamu kumbe sitrooke maze okunkuma saabimanya ngenda okuwulira olulimi terukyasobola kusituka kwogera bannange nsaba ku buyambi baŋŋamba okunnongoosa obukadde 15 nalwala akataako baŋŋamba kaliko ekizimba naye nga beetaaga obukadde 15 bannange nsaba ku buyambi bwa ddwaliro amannya nze Catherine Namatovu abasinga mumanyi nga nantondo giraddeesi ngakuwona bamulete yamanyi wakwata nempona yalina eddagala ly'omukwano era yamponya endwadde zange ngakuwona bamulete manya zifeinasolo nibareko nyabo onguzeeko obulamu ate ino nze okulaba ku mukwano gwo kiki nyabo omuyimbi eddoboozi ly'abantu ba bulijjo akabuliriro nyabodije tewafuna za maama nabbanja tezajja kati bagamba ba wansi ki be baziwa oli dj atya enyabo kale sayinsi obasanga ekyeggulu banno nga beyunidde nnyo eggulu buli gwalaba omuyimbi bapromota bakazanyirizi bali ggulu kati gwenga gwayamba abantu ba wansi lwaki notogendako eggulu enyabo enyabo nange madamu faibi embeera bwetyo bwerinze nadda mukyalo embeera yankalubiriza kuva letwava eggulu abasajja batukuba abasajja bankuba omuggo wano ku mutwe wano ne bankuba wano wati nga wano ku nkoona wano ne bankuba ku mugongo naye ebisago bye byawona naye embeera gye ndimu kati obuzibu bwenasigaza enkovu zo zaawona nasigaza enkovu zaawona zenasigaza naye obuzibu bwennyina buli bumu kati omutwe gunnuma gwagaana okutereera nagenda olaba nga sijja bisobola neŋŋamba kanzireko waka mukyalo era nenzira mukyalo ngaomusayi gutonya mumwentulagendi mumusana bwenti omusayi gutonya omutwe gusiba guluma nenzira mukyalo edda mukyalo ate muzeeyi naggalawo emuzeeyi mukuggalawo gayo embeera nenyigira ddala sikyalina bwenzitaka yange bonna kampala gyenalinkolera byonna sikyasobola kuddayo kati embeera gyendi
sina wadala kimu kyenyinza kunyamba kyonna naye obuzibu nnyina bwa mutwe era bawo muzira kisasula omunyamba oba osobola omuntu namuzira kisayenna omutwe gunuma nnyo nnyo tegusirika omusayi guba gutonya mu bintu namwe nti mumusana kati embeera gye ngimu yo era madamu Faidi obanga olina kyosobola okutaasa oba olina engeri gy'osobola okuyingizamu obuyambi bwonna nja kusanyuka nnyo naye ng'embeera gye ngimu yombi mbeera mbi si bulungi yenze saba pambanyi Prince Mayor yayimba mpambana era embeera yo gye ndimu yeyo gye ndimu era bawe muzira kisasula okunnyamba annyambe nnyini embeera yo siri bulungi n'akamu ndi mukyalo munnange